yambako nga office wayogera obugambo butono nnyo. Tulinawo ne mutabani omuwagize nnyo agera okubuuzaako. Your Excellency ogenda kujja oyogereko gye bali katono nga bono bosobola kyeke zaabwe zowabawa obengo zibawa buli division yakola sako bagenda kuyitiramu nga bwe bakola enteekateeka bawandika ponobosi. Mr. President ojja kubaamu ne ka discussion tufuneyo ekifaananyi kuba tukimanyi nti okyeyongerayo mu mirimu gy'eggwanga. Webale nnyo Your Excellency. Division Youth Council Chairman of Kawempe. Your Excellency, salute you in the name of the Almighty God. Really happy that you have hosted us here. Your Excellency, we are youth leaders from the 5 divisions that make up Kampala District. We are composed of 3 categories: the National Youth Council, that is responsible for all youth, the NRM Youth League, and opposition parties leaders. Your Excellency, there are 9 National Youth Council Division Executive leaders from every division present here, the 5 NRM Youth League District Executive, and 6 political parties top leaders from each division representing the opposition parties. Your Excellency, we are representing 6,849 Youth Council elected leaders in Kampala, 3,654 elected leaders, in addition to 3,500 estimated other political party elected leaders. Your Excellency, we are grateful that you have always endeavored to devise means of enabling the youth sustain themselves economically. There is high unemployment levels in Kampala generally, and as a result, we are happy that you have, in a parental way, decided to uplift your youth economically. This team before you went to the grassroots, identified 34 viable projects for support across the divisions that make up Kampala. At the end of the survey and selection, marking the division, Your Excellency selected 2,020 beneficiaries. Kawempe selected 2,414 beneficiaries. Central Division, 1,936 beneficiaries. Rubaga Division, 2,698 beneficiaries. And Nakawa Division, 3,121 beneficiaries. Your Excellency, making a total of 12,189 beneficiaries in Kampala District. Mentioned the number of beneficiaries does not cover the entire youth population in Kampala, but rather the number that suits the funds provided. As I stated earlier, Your Excellency, 34 viable projects were categorized, and these projects are: we have washing bays, carpentry and joinery, chapati making, shoe making, we have market vendors, stock stores, we have art and general crafts, decoration, metal fabrication, restaurant, stock food vending, or commonly known as Toninyira. We have charcoal selling, bakery and confectionery, recycling, second-hand clothes, beverages, stock soft drinks, stock juice making, poultry, catering. We also have saloon, stationery and bookmaking, tailoring,
ice cream, coffee, cafeteria, events management, maize milling, snacks, chips and chicken selling, popcorn making, detergents, soap making. Your Excellency, we have paper bags, fresh fruits, Cutex stock charts, boutique, brick making, chicken vending, spare parts, and video library. The 12,189 beneficiaries that have been mentioned above were selected from all the 855 urban villages or zones that make up Kampala. These were jointly selected by youth leaders from NRM, the National Youth Council, and opposition parties. The team jointly traversed the different urban zones and established the most beneficiaries for support. We also collected the biodata of all the beneficiaries and we documented the same, including getting their name numbers and contacts. We are hopeful that these beneficiaries shall further be trained and supervised routinely through the line youth leadership. Your Excellency, on the sustainability of the projects, and to conduct pre-disbursement training so that we equip further through technocrats the beneficiaries in the different viable activities or projects that they are engaged in. Secondly, so that they are also equipped in matters regarding financial discipline and management. Each division has established an enterprise or a circle where the funds shall be deposited, from which it shall be dispersed to the beneficiaries periodically. And we did this, Your Excellency, in compliance to your New Year's message, where you encouraged people, especially youths, to group themselves into enterprises for easy support. We also hope, Your Excellency, to conduct to come up with quarterly reports upon constant supervision and monitoring of these groups. In the process of establishing the beneficiaries, there are those who informed us that for them, they are interested in materials, working materials, other than we are also going to do this in regard to those particular groups where for them, they intimated that they are interested in materials other than hard cash. Your Excellency, we are once again happy for this extended to the youths of Kampala, and we are exceedingly happy for this. Throughout the entire process, we have been coordinating ourselves through leadership, and we would pray, Your Excellency, that you allow us establish a coordinating office under Madam Nachove to enable us monitor these groups and encourage others to also work hard so that they would benefit in the future. I would also pray, Your Excellency, that where possible, amongst these youth leaders, we have those, Your Excellency, that have acquired the basic or sexual education to the level of degree and postgraduate. Where possible, Your Excellency, they should be provided support or employment. And those that are engaged in skilling,
Your Excellency be also supported under that category. Your Excellency, it is our humble prayer that you accept. We are much aware, Your Excellency, you have a fixed schedule, but we pray that you accept and at least meet us every after 6 months. We are much humbled, Your Excellency, for that. So that we discuss and review reports. In conclusion, Your Excellency, sir, we are once again humbled and grateful for your financial support to the youth fraternity in Kampala, and Your Excellency, thanks for hosting us. For God and my country. Thank you, Mr. Mwanje. Abantu bano era ne munne Abu yewa Central. Wawulira omulanga gwaffe owekitiibwa nojja nokkiriza tujje wano olwaleero wano mu maaso go. Nsaba twebaze nnyo Madamu Nakyobe kuba abaddewo ku lwaffe. Owekitiibwa tuli wano omulimu guno tesigukoze bwomu, ngukoze n'abakulembeze bonna era ffenna tugukoze wamu. Era abantu b'opposition bwe bali wano abavubuka abakulembeze bonna mu bibiina byonna era tukolera wamu, era guno gwe mulundi ogusoose Excellency okujja mu maaso go nga tulina awamu n'ab'opposition. Kyensuubira nti people power egenda kuggwaawo. Era nsaba abakulembeze ba opposition muyimukeko muwe ekitiibwa abalabe. Your Excellency, era Your Excellency nti Kampala nga bwabadde Your Excellency ebintu bingi nnyo bibadde bitambula mu Kampala naye nga tetulina we tuyinza kugambira kiki ekibadde kiganye abavubuka ensonga z'abavubuka okuzituusiza, naye tukusaba Your Excellency kkiriza Your Excellency ensonga zino tuzituusi wa Madamu Nakyobe akuba tukakasa nti alabika ensonga azikuleetera mu bulambulukufu naye nga abavubuka bakwagala Your Excellency. Era abavubuka bano tetulina buzibu bwonna Your Excellency mu Kampala sofa obw'ebyobufuzi kuba ekyobola abantu tuli ffenna waneeno, naye abantu b'opposition abo Your Excellency bazibu nnyo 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 era babadde bampadde obuzibu obunene nnyo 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 n'okuba nti mbaleese wano naye bwe batuuse wano ngenza okulaba nga ate balaba nga balinga bali mu ggulu. Era kyemanyi message gye bagenda okuzzaayo egenda kuba nnungi. Your Excellency nkoze ne ba coordinators Nakawa Carol, Diana Machimbye, Walaita John Blubaga, Kampala Central nkoze ne Abu ono gwendi tusaba tukole naawe tukwase Kampala. Era tukusaba okkirize Your Excellency mu maaso gaffe nti okomawo ekisanja ekijja. Your Excellency ekisanja ekijja tukakasa nti ogenda kuwangula Kampala nga ffe abavubuka ffe tukulembedde. Tetulina nnyonnyo bingi byakuwa Your Excellency, tuleseeyo ebirabo, tuleseeyo ekirabo kya Maama Janet ne tuleetayo n'ekirabo ekikyo kambikukwase kati. Mulangira ne mwannyinaze mwanguwe. Your Excellency bano beba President sanso kusinkana olwaleero naye nga sinaba kweyanjula mbadde nsaba bammemba nga bwe twazze tusiimirireko tuwe Madamu Nakyobe ekitiibwa ku lwekyo kyasobodde okukola kubanga mukyala naye era nga tomira Kimbugwe Omaalu Magezi bati ayambadde ndi wa kibiina kya Democratic Party ate ndi mukulembeze mu Buganda Youth Council mu
Kampala yonna. Mukama wange tusanyuse nnyo okulaba nga naffe abali awo balina endowooza ez'enjawulo ku ggwe ng'otutadde mu nteekateeka eno. Tuli wano tetuliwo lwa byabufuzi naye tuliwo ku lw'enkulaakulana y'abavubuka gye watuleetera mu Kampala ng'abavubuka. Oweekitiibwa Pulezidenti, nze nali bino sijja bijjamu naye omwami ono yeyanfubako ennyo ewaffe eri tuyita kupoloota. Yanwanisa nnyo okulaba nga nkola ki nga mbeera wano. Mbadde nkulaba ku TV nga ndaba ekiwalaata kimakyamaca naye ne wano Mukama wange webale kukola mutwe. Oweekitiibwa Pulezidenti, olw'okulaba ku Pulezidenti wa Uganda aliwo olwaleero. Naye bwe mwali mu myaka gye ejjammwe egy'abavubuka mu 80 wayaayaanira nnyo okulaba abavubuka abaali ab'ekiseera ekyo wadde wali osukulumyeko mu bavubuka naye be bayita abavubuka abagundidde okuyaayaanira Uganda ennungi ey'amateeka emirembe n'enfuga. Mukama wange era bye waleeta ekyo nakyo nkikwebaza ku lwange. Wadde walwana okuzaala Uganda empya ku olwo ewataali WhatsApp, ewataali Facebook, ewataali mundu nene erabika ku simu, ewataali YouTube, ewataali masimu gali awo gajjenjeero. Naye kaakati guno omulembe tubikola ki? Tubirina. Mukama wange obwo nawo buwanguzi bubwo nga gwe His Excellency Yoweri Kaguta Museveni. Nze ndi muvubuka myaka 27. Nina essanyu n'essuubi nti oba oli awo engeri bw'olwana ennyo okututeekateeka kuba kakati abavubuka ffenna tusembedde. Ono omwami weenaale mu Lubaga naye muvubuka muto tanaweza 3. Ekyeza anaweereza 3 nga minisita oba nga mubaka palamenti. Mukama wange otuteeseteese bulungi ng'abavubuka. Era nina essuubi nti njaayaanira n'okulinda nga naffe abavubuka tulina ettaffaali ddene mu Uganda empya nga tuli wamu ne bakulembeze bannaffe bano abatali ba byabufuzi nti DP beenaale wabula abavubuka nga tukolaganira wamu naawe olwaligase gy'onooba otulekedde naawe enkalejiyo gy'onooba otwenkalejinzeemu okweteekerateekera obukulembeze kubanga oba twagala oba tetwagala oli kyakulabirako mu Uganda era oli kyakuyigirako mu Uganda ate era ebyafaayo byo tebisobola kuggwaawo. N'olwekyo Mukama wange tukusaba fe ab'opposition abali wano olwaleero tulina omugendo ogutugatta mu Kampala baguyita KOIRA, Kampala Opposition Leaders Association, nga nze Sekamwa waagwo, nina omukyala sekretary wange naye waali awo n'abalala abamemba we bali wano. President tubadde tukusaba waakiri otufunire eddakiika 4 bwe ziti odisikaasingeko naffe oba oli awo ebibi bye bakwogerako oba onoobituulyanga bituufu oba tunaagenda tumanye ekikyamu n'ekirungi kyokola ki kyolina. Oweekitiibwa Pulezidenti, omukyala ono kayogere ku ludda lw'abakyala ab'opposition abali wano bugambo nga butono. Uganda, I greet you in the name of God Almighty. State House Controller Madam Nachove, youth leaders who are here, my fellow leaders who are here, I greet you all in the name of God Almighty. I want to take this opportunity to thank you, the President of the Republic of Uganda. For the very first time, youth have been considered. All youth who are in Uganda, not like NRM youth leaders, not only NRM have been always considered, but in this government project, youth project that has started right now, the presidential initiative, all opposition leaders were all involved, like they called us. It is so exciting that I am one of the beneficiaries of this money right now. Sente zonna zibadde zijja nga naye zigenda mu NRM. But for the very first time, I want to thank you, Madam Nachove, so much. Because ffe twali tuganye nga tetwagala kujja wano. Ne tukugamba ffe tetwagala kuzenga kuliko ab'NRM ab'ennakawa ne bagamba ffe tetujja kufumba ne bajja baffe. Isima gwe wakyogera. Naye we are so happy that tuli wano ku bufuzi essaawa zino, but we are here for economic development. Kwekulaakulanya abavubuka ffe basinga obwavu mu Uganda. Ate baffe basinga obungi. Ate ffe basinga okukozesebwa mu Uganda muno mu bibi n'ebirungi byonna.
naye leero ndi wano nyimiridde nga njaga kwebaza the President of the Republic of Uganda okusanga naffe mutulowoozaako ne mutugamba nammwe muli bavubuka nga banno wano abalala naffe ku keeki ya Uganda nga tugenda kulyako n'abalala abafuzi bonna. Njagala kwebaza nnyo Madamu Carol coordinator nsaba muzeeyo bakwateko mu ngalo kozi bakoze nnyo omulimu gw'amaanyi otuleeta wano tatuba tetwagala nga tugamba mwagala tutwala tukozesa tetujja kukola birala bye bakola ba leaders abalala ne batukozesa nga tetulina kye tujjamu naye olwaleero tuzze wano nga ba leaders ba opposition nga tetwekwese naye tuzze kukola nabo president kulenkulakula. We've always been left behind as youth leaders. Very, very first time, I am so happy to see you in person. Tinga kureba ganyo. Ninkureba TV, ninkureba nkai, but today I am so happy and I need to work with you. I need to work with you, not that I need a job here, but I need you. Nkoko kolira banda bantu neto tukore kebinyete ndiju opposition. Me, I forgot to even mention my name because I was very extremely happy to see the president. My name is Kellen Atweide. I am a chairperson, Conservative Party, Bugolobi. I am the chairperson, and I am so happy, Mr. President. Your Excellency, opposition, etambudde wamu nabo ate nkukakasa Your Excellency nti project eno buli muntu agenda gifunamu ndanga muntu tugirina era buli wetutuukayo abantu basanyufu nnyo balinze kutudde tutandika. So Your Excellency tuli basanyufu nnyo olwekyo era twatambula tudda ne mu ghetto era mukama waabwe tuli naye ye Mongolia yono komanda wa ghetto era naye njagala kubuuzeeko katono Your Excellency. Omukulembeze waffe omulungi owa Uganda nsanyukidde ddala okuba nti ndi mu maaso g'essaawa eno. Okusookera ddala bannange kansooke nneebaze omukyala kamuyite Mami Nakyobe okuba nti ndi mu maaso g'omukulembeze waffe. Ghetto zibadde zaagwira ddala naye essaawa ya kakati okuba nti nvudde mu ghetto ndi wano mu maaso g'omukulembeze kikulu nnyo. Maama Nakyobe nkwebaza nandibadde nfukamira lwakuba akazindaalo tekatuuka wansi. Bana mbadde nsaba Maama Nakyobe mukubire ku bugalo n'obugalo bwaffe obw'omukulembeze mubwongerereko ddala. Omukulembeze waffe nze mpitibwa Mongolia Mustapha era nga nkulemberwa ghetto mu Kawempe bagita Team the Bombers TNT New Pentagon. Yekuŋŋaanya buli ghetto yonna mu Kampala ne mu Kawempe. Muzeeyi oba mukadde wange oba jjajja nga bw'okozesa nti anze muli bazzukulu bange ndi musajja mulwanyi era akulembera abalwanyi mu Kawempe. Nsuubira okuba nti nzize nsinkanako ku konvoyizo ezimu okutereeza mu makubo. Muzeeyi tuzze tulwana mu mbeera yonna naye kinsanyusiza nnyo okubanga Mami Nakyobe ne Hilary Kisanja muddeyo okutunuulira ghetto embeera gye tuyisibwamu. Tukola tetusasulwa. Muzeeyi tunwanye ku kalulu k'ekalungu mbaddeyo, Kakumiro mbaddeyo, disitulikiti empya gy'osembyeyo okuggulawo Mubende. Muzeeyi mu kukumba okwasembayo wano Uganda ku kalulu akako kennyini nakozesa abaana 2,000 tebaasasulwa muzeeyi. Era abantu bonna abankozesa kwogwo omulimu nsobola obba kumenyera naye simanyi nyinza okubeera ng'obulamu bwange mutadde mu bunkenke. Mu butasasulwa abaana abo mukadde wange nafuna obuzibu banfumita ekiso mu lubuto. N'essaawa ya kaakati yeringa kati eno amagye gye gafunira lanka nze lanka yange nagifuna mu lubuto mukama wange komanda ya kiso ebyenda ne bifuluma. Nsuubira bulungi nti amawulire gonna gatuukawo naye nze mbadde nsaba ekiri kimu komanda, mbadde nsaba otukkirize tufune enkolagana ennungi ne mukyala Nakyobe ne woofiisi eyo eyongere okugenda mu maaso otukwasaganya kuba ejjeeyo ghetto. Ate ekirala mukadde wange twandyetaaze okuba nti tubaako nga ghetto
otukirize oba okkirize mama waffe Nakyobe abeeko katusuulirangamu muki mu nsawo zaffe kuba tetuli bulungi, tulina talents ez'amaanyi mu ghetto zaffe gye tuva. Abalala ba boxers, ba kickboxer we bali, abalwanyi ababaka abakola ki, naye nga emirimu tetulina. Abaana batulemeredde, muzeyinze naddala abaana bannemeredde bakuba abantu ne babajjako amasimu. Sisobodde kujja nabo wano, bandeesenga komanda akulira ghetto mu Kampala, Uganda. Team the Bombers, New Pentagon, TNT, esinziira mu Kawempe, Kaleerwe, amagye gonna we gasinziira. Abaana bannemeredde mukama wange komanda, bakuba abantu ne babajjako obusimu, tebalina zaakulya, bazadde abaana mu bannaabwe, babba abantu, obusawo buweddewo muzeeyi. Tusaba buyambi. Embe akantu kano komanda nga nebaza komanda wange Fiiki, weebala omulimu gw'okoze ogw'amaanyi. Excellency, tulina akadde katono naye abakulembeze bano bava mu division ez'enjawulo nga kiddiridde omulanga gwe baakuba nga bayita mu ofiisi ya mama Nakyobe okulaba nti mu programu zetuzze tuyamba abavubuka abakyala n'abaami mu Kampala, era n'owulira omulanga ogwo Excellency tukwebaza nnyo okuba nti olwaleero bali wano nga tebeeyawuddeemu nga n'aba opposition mwebali era mubawulire ku president. Excellency tugenda kuba ne ka program kaffe katini nnyo, tulina coordinate